Neze full figure sikuina ako buzibu. Era mu bantu abasobola okunyigira sirimu. Gweria sente zo nkimanyi baba sasula sente mu nvume sibayina ako buzibu. Era mwenna ba TikToka mubaddenga mu nkubira amasimu Junior Bambi tonyigira bansasula please just eat your money. Nze sibayina ako buzibu mwenna abanvuma nkola milimo gyange. Era full figure sisobola kera ku makyambo nkonyigire. Kubanga nze kyendi nkimanyi. I don't need validation. Setaga muntu kumpaana. I know myself, I know what I can do. The full figure nkolera president. Nkolera president Museveni aliko. Nye president anaddako nze sina budde. Ndimo kunoonya kalulu. Kati ze bitu byokuddayo byemberamu ebyokwevuma. Bwe simanya mwerangire. Sibina, I don't have that time. Nzo mmanyi. Era full figure bwe nkusanga Bambi. Era nagambye jjo kusimu ngonkubidde. Ngoyomba aba nemeddeko. Nze bitu bya mwene Frank about temubinteekamu. Because ze tebinyamba. Oba muyomba, oba mwesiba. I don't need to know. Ebyo byammwe nze ndi birala kati. Osege. Aba owankubira. Nawe full figure wonkubira mwaba manyi. Nze bango ba muntala abakulu. Naku zino olaba banvuma. Ate nondamu. Nze abakulu bango ba mu bintu by'okwevuma. Era nze full figure Bambi sikuina ako buzibu. Era sobola kunyigira. Era sobola kuddamu. Kati wanvumye ngoloza mbu nakuddamu sikyalina buddo. Nina ebintu bye nnata kati mbulamu. Munsi oyina okweyigiriza okuta ebintu. Munsi eno gye tulimu. Oyina abantu abamu ng'oyina kubalaba bulabi obate. Kati nze ate we natuuka. Nze osobola kati okunvuma n'enkuleka. Ne munsi kati otayigiriza kwesonyiwa abantu. Abantu bagenda kusuula eddalu. Obwavu bweyongedde. Buli muntu anoonya ssente. Obeeraawo n'emikwano nga si bakwano bo. Banoonya ddi we bali kutunda. Abantu kati bayuda. Baseka tebaseka. Ekyo beerawo ng'okimanyi essaawa yonna buli omu akuvaamu. Ekyo nkulayirira gwandaba. Beerawo ng'okimanyi essaawa yonna mukwano gwasobola okuvaamu. Abantu tebakyalina mukwano. Bali kubibayisaawo. Omuntu akeera ku makya ng'anoonya kimuyisaawo mu bulamu. Kati gwe okulyamu olukwerayisi. Kati ze sikyanyiigira bantu. Buli omu ayogere byayagala. Okitegedde? Abantu balaba ennaku zino nkuumibwa magye. Beewuunya kubanga baali baagala mbeere bubi. Era kibaluma. Junior, lwaki gwe bawa security? Mukwano. Kyendi sigwa yakimpa. Banzaala nakyo. Omukisa gw'omuntu oyinza okwagala okwonoona omuntu ng'ate oyamba muyambe. That's what abantu temutamanyi. Oyinza okulwana nnyo osuula omuntu ng'ate omuntu oyo oyamba muyambe. Nze abantu bankoze ebintu nga balowooza nnyenda kugwa naye ate ne banyamba. Nze buli kimu kyenfunye mu mpalana z'abantu. Abantu ne bajja ne bakujonkera, abantu ne bakuvuma, bagenda okulaba enkya. Gwadde basuubira nti ng'ate bamwongedde ebirala. Era nze ntunuulira abantu ne mbasaasira. Olina adda wali n'ayogera ku Junior. N'omukaana Junior omumanyi. Edda, oye Junior talina kyali. Is nothing. Ali nothing akumibwa amagye. If is nothing, is something. Just nugu yekuluma. Biasness muyine nugu, muyine futwa. Mu competinga n'abantu. Banange, mulekerawo competinga n'abantu. Ojja kuloga. Ogweddalu. Abantu abamu kye bali si kye balaga ensi. Bali birala. Olaba omuntu ng'ali wano ku internet n'omumanyiira n'omujooga ng'omuntu oyo ali birala. Kye tubalaga kye twagala mulabe. Era kye mubanga mutwala. Ky'oba otwala. Kati mubeeraawo Junior okola mulimo ky'ojja gutegeera.
gojja gwetuulaawo oli gutegeera nanti mbeera mumbuuza naye gwe okola mulimo ki? You will know the job I do. Kibula abantu mba wawini kanalabyo n'omusajja Ssendi kaddiwa Ssendi nga ndika nvuma bona muvuma nga ayomba mutakula entalo ze mutamaleeko nazo. Nze Ssendi tombuulirira siri mutabani wo amagezi gawa abaana b'ozaala mulekerawo tubuulirira gye tulaga tumanyiyo bye tukola tubimanyi era n'ebinaava mu bye tukola twabyetegekera dda. Nze ne bw'okwata leero n'ontwala eruzira ajja kuvaayo abali eruzira yes bakusiba n'ovaayo ekyo ne kiggwa ate n'okola ebirala. Neno olaba omuntu nga ataddemu amaanyi mangi akuprovokinga omuvume Ssendi. Namwe mulina ebizibu byammwe ku Talk and Talk okuba tetwagala byogerako. Eyo Talk and Talk mulina ebizibu bingi just because we are not hypocrites. Ebizibu byammwe naye kati we muddaawo ne munjogerako you are just hypocrites. Ekibasumbuwa muli bali bankwe ate ekizibu kyammwe enkwe zammwe muziraga misana. Kyekibasumbuwa Ssendi temuyina mukwano mwefuula nti muyina omukwano nga mwaseka wano. Era nakulaba Ssendi oyo Junior bamuwadde abasirikale bamukome abasirikale era kyakulumye kubanga Ssendi olina kyondabamu ate kyesitali kyekikuluma. You want to be like me. Mwagala kubanga nze munoonyeza abakulu baababula nkimanyi Ssendi mukeera kumakya kunoonya abakulu tebabaddamu. Nze gwe muvuma gwe mumanyiira nze banziramu kati awe nnugu weeva muntu nuulira ndi mwana muto nfunye ku ssente nzimbye kibaluma. Gamuntu n'emyaka gyange ne bye nnina muwulira mufa tojja kubanga nze ne bw'ona nnwanisa Ssendi ne bw'ona njogerera obubi ne bw'ona mbuulirira ebyekigwagwa byo Ssendi sooka weebuulirire. Bagamba nga tonna bagamba muntu nti jjawo akajonjo ku liiso sooka otunuulira akako. Ssendi naawe ono omwenge n'otamira mabaala. Ssendi olina addiction ya sigala naawe ekyeyo kyakulema. Ssendi otuuse emyaka eginzaala naye buli kyenkola kikuluma kubanga ompulirako ennugu. Nze siri mutabani wo, please leave me alone. Byenkola is my happiness. Byenkola byange byebinyumira sijja kubanga gwe Ssendi woba olina nnyo amagezi sente zakubulirawa nga naawe okola mu lugambo. Mwenna muli ku Talk and Talk mulya ku ngambo nakusabiriza era Talk and Talk kyeva eyimiriddewo mwenna abagiriko nammwe musabiriza. Nammwe temulina proper jobs temulina mirimu kumwe tekuli accountant tekuli lawyer nammwe emirimu gyababula ku myaka gyammwe 7. Kati mutulaba naffe twerwanyeeko tufunye ku busente abakulu batumanyi mutujjonkera. Nenga nammwe mukola mirimu kirugambo mubeera mu studio ne mwewunyiriza amatako ne muva ne muwa amagezi just mitima mibi. Mukyuse emitima gyammwe. Omuntu waba mu bizibu toseka kubanga wabivaamu ate nammwe muvumya abantu wano Ssendi era ne babasonyiwa. Singa omugagga wa Code Best yabawa mulimu singa muliwa ngamba laba muwandiika za appraisals buli lunaku. Nammwe omugagga wa Code Best yabayamba n'abawa ku mirimu muleme kuba ayido n'abazimbira ne studio eyo gye mutuulamu ne mwenyampira ne mudda omu ne musinika ebinnyo nga ne studio si yammwe ya mugagga wa Code Best. Kyovula n'okugipangisa bagipangisa si mwe abagikoleramu mweka mweza mwe ziri waze muzimbye ku ntuuyo zammwe. Ffenna tusabiriza tulina abasabiriza abakulu n'abato. We are all beggars just because we have big beggars and small beggars. Baraba muli awo mujjuza appraisals eza Code Best
Ride nawe era ya mugaga. Mulanga nange. Kati mvone mgati namwe muri bulungi. Ngate temuli. Kati tu chechiba sanyo secho. Fejestro kwa tubasonyiwa busonyi. Ati nimuchifura akamanyiro. We just forgive you ne tuba tunulira ne tukawamanya abantu bano ketubasonyi. Ayi nimuchifura akamanyiro. Wali wakamanyiro wekakoma. Nze dunia sibasabanga ko buyambi. I've never called any of you to help me. Buli musango gwembera mungu emalira. Bwe guntwala nga guntwala. Nze sikuba masimu banange nyamba abanyamba ambamanyi. Era they are willing to help. Because emirimu gyenkola bagimanyi. Eyo studio siyamu. Ya mugaga wa code base. Tebo namwe mu bivulu babasasulira ansasulire. Tewali yo kivulu kyali kibadone mwegulira tebo. Era omugaga yabawa. Code base negula tebo biri. Kwa namwe mukola yo bukozi you are workers muri bakozi. Oli abayamba buyambi because temulina mirimo. Kati ne mwefuula mbwate mwe muri bakabi era mubulirira Ssendi nedda. Mubabulirira ategwete wandi baddemu. Naye wetaaga kubulirira. Ssendi ku myaka gye 7 nawe wetaaga n'otula wansi you reflect on your life. Ove ku sigala. Because you are an addict of cigarette. Bw'oba munwedde okankana. Nogenda mu nimiro n'onwa Rex. Kati tukubulire Eddy. Naffe jangu tukubulire Ssendi how you can be without cigarettes. Ochira nti byomwayi n'ebizibu mukwano. Have you seen that everybody has problems? Just mwe byamwe mubikweka. Wano Ssendi namwe muyombagana. You always conflict with yourselves. Nene kweka, ne mwesinya, ne mweyisako, ninga namwe muyomba. I say with that with evidence. Because I want to teach you. Slowly by slowly otegere. Mubera n'abawala mabala abato. Yes, you also have that young girls in bars. Just like teenagers. Kani mujja mu kamera ne mwefula ati mutegeera nnyo. You also have your bikoloberozi. Nemwe muyina ebibi bye mukola. Kati nga temunasinika mannyo. Before you tease around. Work on yourselves. Zonna emotoka zemuvuga za nseke. Ssendi emotoka gyovuga kimanyi bakusondera nsondere. Eyo crown. Eriko you be what? You be Z? I was there when you were buying that car, Ssendi. Ne yakuwe sente nsobola omwogera wano. Mwenna emotoka zemuvuga kutoka ntoko babasondera nsondere. Everybody knows about it. Temwakera mbu ne mukola. Mwakera kumacho omugaga n'abawa donizani. Everybody knows. Ssendi n'ogenda n'ogula crown. N'abalala. This is a fact. Gano mazima, these are facts. Emotoka baba sondera sonderi. Everybody knows. You did work to get those cars you are driving. Nganange yange we bajimpa just like me. It's the way your cars were being given to you. Omugaga yabayamba nga muvuga. Ssendi wali ovuga kamotoka kabi. Your car wasn't good at all. Mpaka omugaga bwe yabakwatibwa ekisa. Ssendi ne bakuwa sente n'ogula crown you beat you. Gyotambuliramu. N'abalala b'okola nabeera babawa ssente ne bagula. Bati n'agenda n'agula bagita bata firuda. Ne Bati n'agenda n'agula firuda. Ne motoka ya Bati yagigula ku Success Motors. Kwa nali ngula yange. Ngate kati tuwe muddaawo. Era ffe tuli balungi nedda mukwano. Amazima gabe mazima. Ffenna tusabiriza. Ate tukufunyemu okusabiriza. Kaira namwe temina gye mukola. Mukera ne muva makaga mwe ne mutuula mu buti ne mukola engambo. YouTube ne basasula. That's not a proper job. Ate nze mbasinga. Kazi nina office mu government. Yes. Era bwe nafuna omulimu mu government. Ssendi wawakana. Oyo junior taliyo tebamuwako mulimo. Talina contract byagwerawa. Nze ebintu ebyange mbikola mpola.
ne buli kyenkola waliwo abampa amagezi abanene. I'm being advised by powerful people. Chovola nze okunkwatira mu nsobi kizibu. Si buli akola nti alina okujja wano yewaani. Mukwano siwe biba. Just buli omu alina omukisa gwe. Nze nina favor. Abantu munwanisiza ne munkolere fitina neze sina mutima mubi. Just Junior ekipalanya kuba wakisa. Just kuba nti I'm a good-hearted person. Chovola Katonda ambulesinze. Abantu bakola obubi bakole bulungi. Kyekipalanya sibabangako. Ne mubeera mu mpalana. Ate Katonda nanyamba. Kati n'abasirikale babalumye. Junior lwaki akuumibwa. Junior, like, I'm favored. Nina favor. Tosobola kinzijjako. I was born with it. When Peter abanene bajja, like, big people come to me to rescue me. Because they know me. I'm not a bad person. Nze siri muzi wa misango. I'm not a criminal. I'm not. Nze sibanga ku muntu. Era njagala yo omuntu ajjano ku social media agambe Junior yanziba. Abantu bandetene sete nenzigoba. I chase money. Wano mbera wano abantu baga Junior kankuweyo $1 million n'omuga asagala. People know it. I'm not after money. I have ku myaka gyange emito nerwanyeko mu bulamu. I've built myself a home. I've bought cars. Ndi muzimba rentals. I have land at my young age. Kati byo byebimpalanya. Sendi byebikuluma. Abaana bo bali wa Sendi kaddiwa. Sendi obeera obuulirira abaana b'abalala. Where are your children? It's a question. Where are your kids? Gwabuulirira nnyo Sendi. Abaana bo bali wa batulageeko bakola ki? Manyi wabeegaana. Mbadde manyi ku myaka gye 7 abaana bo wabeegaana. Baleeteko mu kamera. Basomera wa? Mwenna abali kutoka ntoko mutuyambe muleete ku baana bammwe. Tulabe kye baliko. Mujja kuswala mweka. Obudde bwe mumalanga mubuulirira abaana b'abalala. Lwaki temubuulirira abeewammwe? Get up one early morning. Tuula n'abaana bo olugezigezi oluteeke ku babo. Ffe tulina empisa embi kituufu. Yes. Nze nina empisa embi. Era sizeewakana. Bw'ompisa obulungi nkuyisa bulungi. Bw'ompisa obubi nja kuyisa bubi. That's it. Era saagala tudde wano twerimbe. Junior alina empisa embi. Ng'omuleeseeko empisa embi. Is a good person. Bw'oba mulungi gyali. Junior bagenda musiba. Alina omusango. Gwe DPP. Gwe DPP gwateekako abantu emisango. You create crime when people are innocent. Because mwagala bo views mudoko musinika amannyo. Bagenda musiba. Do you work at a police station? Okola ku police. Obuulya wuuya samiridde. Oyogera by'otamanyi. Kwali kunyumira. You a sadist. Onyumira nnyo kulaba banno nga bali mu bizibu. You a sadist. You are not a police officer. Tokola ku side. Oyogera ku bintu by'otamanyi. Kubanga otikka ebinnyo. And you think it's funny. Jesus. It's not. It's not fun at all. Munsi waliwo otuuka n'okula. N'okira ku bakya n'ogamba omuntu nsonyiwa. Ne just because okuze. Toyagala bintu bya sikamuguwa. Oyina ebizibu ebikumala. Omuntu okwetondera tebubangako bunafu. It's not a weakness. Era ekyo njagala nkibayigirize. It's just one thing nti otuuka n'okula. You just have to let some things go. N'otuuka n'okula. So inokula oleke ebintu ebimu to go. Nebiba bikulumye. Ate owe space ebintu ebirala. Ekibalemesezza ensi temwagala kwetonda. Mulowooza omuntu omwetondera buba bunafu nedda mukwano. Ate omuntu akwetondera aba muzibu. Kubanga tomanya kyazzaako, tomanya kyabalowooza. Nze sireka bantu kumanya kyendowooza. I don't let people to know what I think. Kyolowooza kyenyenda okola ate si kyenkola.
ekyo taata wange yakinsomesa. I'm very hard to predict. Ekyo nakigira ku muzeeyi wange. Walowooza wagenda oyomba ate teyayomba. Muzeeyi wange walowooza ati kati kuluna agenda kukozesa amaanyi ate teyagakozesa. Yateesa. Nze taata wange yusisi yamuyitanga. Nolowooza tajja kugendayo n'agendayo. Ne meeting n'agituulamu. N'abawuliriza obusiru bwabwe n'amala n'avaayo. Kati munsi oyina obba like that. How did your father end? Fena tugenda kufa, by the way. The end of life is death. If you don't know, you idiot, let me teach you. Muna fena tugenda kufa. Oba oli mugagga, oba oli munaddiini, oba oli mulungi. The end of life is death. Era nze omuntu bajja nangamba Junior bagenda kutta, teri alina buyinza ku bulamu bwa muntu. Tewali muntu alina buyinza ku bulamu obwo. Allah asinga okumanya nga yayagadde ne mu buliri ofiiramu. Era mulekerawo ebyo ebintu by'ekisiru. Bagenda kutta, tewali muntu alina buyinza ku bulamu obwo. Get it from me. Olunaku lw'onaafa lugenda keera ng'olunaku olulala. The day you are going to die, it will be just like any other normal day. Ojja keera ku makya, oveewuwo ng'onaabye n'okunaaba. Naye nga togenda kudda. Buli woofuluma ng'ewuwo kitegeero oyinza obutadda. Kati kwata peni n'olupapula. Owandiike byenkugamba oba magezi gazze. Every time you get out of your home, just know you will not come back. Era bw'okomanga weewuwo, fukamira wa. Kubanga abatadda waka bangi. Abatakomawo waka bangi. Eyakedde okugenda okukola ne bamukomezaawo mu kofini. Ne bakomezaawo mu mochale. Ayina obuliri bwo. Nga wabula esse n'emmere gye wadde ogenda okulya ogifumbye. Osobola okuyingira mu mochale kati. Ne tutandika nga kitalo. Obulamu bwe butyo. Era gw'obadde ng'olyeyonguluza togenda fa. Kankusekerere. Fenna tuli mirambo gitambula. We are all living dead. Wano Isima yaliwo yafa. Omugenzi Isima yaliwo. Is nowhere. Omugenzi Katolo Bwama. Musajja yaliwo taliwo. Muzaata yaliwo. Kati gwe ekyo kikuyigiriza ki? Nti ebintu by'olwana nabyo tebiina makulu. Mwesibye ku bantu ne mwesiba ku nsi tebiina makulu. Toyina kye wajja nakyo era toyina ky'ojja kugenda nakyo. Era obadde oli awo mbungo owala n'abantu. Mbungo owulira ennugu olwana nnyo munno bamugobe ku mulimu. Olwana nnyo munno bamusibe omala bya bwereere. Eyo entaana bagiyingira oyina olugoye olwo. Osobola okuba ne wardrobe ng'ejjudde engoye n'engatto. Ne essanduuke bakuziika mu keesi. Bakuziika mu ssaati emu. Ne suuti egyo. N'engatto egyo. Ne sitokisi. Bw'aba kuyambye. Kati lwaki owala n'abantu? Nga byonna ogenda bireka wano. Lwaki tokyusa omutima gw'omubi? Lwaki totandika luyale okukolerera ebikutwala mu maaso? Nze mbalaba kuno ne mwevuma ne mwewemula byonna. Why do you do that? Nogenda ku poliisi osibe munno. Hey, ofune ki? To get what? Nga n'abapoliisi boogenzeeko bafa. Nze nakati ebintu byentunuulira mbulamu n'enseka. Era abantu bagamba mbu Junior we yafiirwa taata we yakyuka. Yes, ensi nagitegeera terina makulu. The day I lost my dad is the day I understood life. Era babeeraawo yakyuka nalaba enkwe. Saakyuka obulamu kati mbulabanga we buli. Ne mmanya nti ono mukwano gwange wankwe. Ono ayagala nnyo ssente. Oli anoonya mawulire. Bonna ne mbamanya. Ate era bonna ne mbeera nabo. N'obatunuulira. N'olaba greed, obuluvu.
tukakanye emitima gyaffe. Nze ndabye enkwe z'abantu, ndabye ebintu byo guys. I've seen ebintu nga bihappeninga nugaba ne Mukama Katonda n'ekino nakyo kibaddewo ate era ne biggwawo n'otambuza obulamu. Life is full of challenge. Era full figure jo wankubidde nakugambye. Full figure weesonyewe abantu. Bino mbigambanga muganda wo. Wavumye omulangira Nakibinge jjajja w'Obuyisiraamu. Nye novuma omulangira Kasimu Nakibinge jjajja w'Obuyisiraamu. Man, full figure ogenze wala. You are going too far. Abantu abamu tebavumwa. Mukubanga yagambye Kalisayi si kivumo. Kalisayi si kivumo. Kitegeeza siza. Ninawe Senkubuge omusajja eyasoma. Senkubuge oyina ne masters. Nudda kujjajja w'Obusiraamu n'ovuma ng'avuma omwana omuto. That was bad. It was bad. Era tekyalabise bulungi. Omusajja omulangira tina na kibi kye yayogera. Yagamba bugambi nti ne baminisita ba Kalisayi ng'ategeeza ne baminisita ba Siza Kabaka afuga oluganda lwe lwabazibuwalira. Naye fulufiga novayo novuma omulangira Kasimu Nakibinge jjajja w'Obusiraamu n'omuvoola my sister. Ekyo si kirungi. Era neetondera Obusiraamu bwonna. Buli kisi nti Musiraamu mbeetondera. Olw'ebigambo sister wange full figure n'olulimi lwe yakozesa. It is not good. I apologize. Government yaffe tevuma bakulembeze. Era President Museveni tayagalira ddala abantu bavuma bantu. Era government eno tewabakulima bwavuma abantu mu linnya lya government nedda. Government erina omwogezi waayo. Ofona opondo. Government webe ine ensonga gye yagala okwogera eyita mwogezi waayo ofona opondo teyita mu full figure. Full figure ebintu byakola bikola kululwe nga ye si lwa government. So okuvoola jjajja w'Obusiraamu omulangira Kasimu Nakibinge nkyetondera. Era ssebo Mukama waffe omulangira tukwetondera ssebo. Ebizibu byonna ebiri mu Obusiraamu bye wayogerako tubadde tukusaba ofuna appointment ne president. Binza okubawa ebiri. Yes. Si buli ayogera ku bizibu ebiri mu Uganda mbu mulabe wa government nedda. Waliwo ebintu abantu bye boogera nga bituufu nga byetaaga government ebiwulira ate ebikoleko. Nyennaku zino buli muntu avayo n'ayogera ku bizibu ebiri mu eggwanga nga mumubuukira nga mumuvuma. Oyo tawagira government. Si bwe kiba. These people have a right to talk. Era president ayagala nnyo freedom of speech. Buli omu yamuwa eddembe okwogera. Kwa President Museveni yalwanirira eggwanga lino n'alizza mu bantu. Tuvula wano mu Uganda oyogera by'oyagala. Ne watabawo nakwata. Wale batwakera ne bavuma president. Monday to Monday tabanyega. Jene moke bamuvuma wano. Mbalaba ku Twitter okwo ne bamuyita omutamiivu n'asirika n'abaleka. Kubanga eggwanga lye twazimba. President Museveni eggwanga bwe yamala okulwana yalijja majje n'aliwo abantu. Uganda y'abannansi y'abantu yagibalekera. Naye ekyo kyo omulangira Kasimu Kakungulu tukwetondera. Bannaffe bafuulu figure munnange balabika baakuzibwa bubi. Tebawa kitiibwa abantu bakulu. Abantu abakulu munaye wano ffe mu Buganda tubawa ekitiibwa. Omuntu omukulu ne waba ayogedde bubi waliwo bakulu banne be bamuddamu. Kati bali Haji Kigongo be balina okumuddamu sinze Junior. Kati nawe kirowoozeemu Junior nganziramu jjajja w'Obuyisiraamu mba nsusa we nnina okukoma.
ndi musiru n'atawo sinnatuukawo Junior nene fujjo naye atawo sinnatuukawo baaba mba neekaza weebasenga ndi kujjajja obusiraamu nvuma sikisobola ekyo abantu abakulu mbawa respect nvuma banaku oli eyo oli munaku olina olugezigezi bano basendi benvuma ne big people I respect them era tubula abanene banjagala mbawa respect ne kati bana abanaku bano basendi kaddiwa ye Emmanuel simanya toka ndi toko team abo mbakwata ko mbavumira ddala esente zaakulemo olina olugezigezi nisagala muntu munaku atayina lugezigezi kolako kimu kati buno busendi tebulina sente ne buzunza lugezigezi awo nja kukuvuma nkufiireko gwe bamwavu ng'olina olugezigezi olabe nja kuzza mu layini otegere nti olina onoonya sente wano toyina gw'oliisa manya abavu mulina eyo endowooza olugezigezi lwo lukoma mu maka ago n'abaana bo ffe tetwajja ku social media mbu kubasanyusa nze siri muzannyi wa comedy I'm not a comedian I mean business nze sizannya comedy sajjano kwagalwa I'm not a prostitute siri malaya mbojjoniya ketukwagale onjagala ompe eki kisirani nagawa nga amatako onjagala ompe eki nyoka ali mujala abona oli wano oli Kampala oleeta olugezigezi abaavu n'okubuulirira ombuulirira gwanzaala like how do you wake up one morning I'm going to advise Junior n'abanaku mumanyiira eggwanga lino ekirise kintu ekyo abanaku bamanyiira omunaku n'akeera ku makya n'ayambala bulungi nakubira n'essimu Junior gyebaleko mbadde njagala nkuwa amagezi lwaki togawa nnyoko tuuza meeting y'ekika ky'ewammwe ogaba amagezi gwe keera bukezi ku makya otuze meeting ya famire yo nze togamba mbo njagala mu amagezi ensi agiggyeko amaanyi nkyaga gitaddeko ensi nja giteekako amaanyi gwoba wagiggyako amaanyi bibyo na famire yo tebinkwatako mbu nze ensi nagiggyako amaanyi gwamanyi nze nkyaga gitaddeko ensi ngenda giteekako amaanyi era buli ali yabadde alowooza nze Junior muwa amagezi mbu ensi agiggyeko amaanyi ngenda gagiteekako amaanyi nagongeddemu kati yes yes bwe kiri tiimu tewali kuzikiza nze sizikiza kati gwoba ensi wagiggyako amaanyi gwamanyi mbu kamuwa amagezi let him sit down alabe what is best for him ingamazi who told you that you know what is best for me olugezigezi who told you nti gwe omanyi byenjagala baba mutumanyidde basajja mu bulwa tujja mwanda we ya mutujoze bana mwe mutujoze bana mwe mutujoze mu bulwa mulinga mwe abatugulire emmere omuntu akujoga nabula mu kujja mwanda we yakusiyage ngulaba arrogance bujozi let him sit down nze amagezi gemuwa olwefuula abategeera nenga tebategeera masiso media kuno kuliko abantu abefuula abategeera bakita hired intelligence okwewola amagezi ninga oli musiru mbo kati let him sit down and think about what is best for him. He was like, what is best for me? Kana zimbe nyuma yange ngasibaji kirungi kyenjagala. Wampola ko mmeka? Let me ask. Wampola mmeka tata? Gwambulira to find out what is best for me. Mutujeka akamanyiro. Stop wiseking. Junior si mwana wa nnyoko si gwa muzaala. Junior alina maama we, alina baganda be, alina abantu bawuliriza. Not you. Not you. Not you mukwano. Gwe kwata abaana bo batuuzo babuulirire. Nze ndeka mu nkwano. Just leave me alone. Gondeke. Ensi ekuberwange. Banange. Mutuleke ensi etukuberwaffe.
tetunabulwa kye tulya. Abantu babeeraawo munnange nga tebatuyamba, tebatwagala, tebatuta. Omuntu takwagala, takuyamba, ate takuta. Kati zo abantu bagati bannange mundeke ensi enkube lwange, mbeere n'ebizibu byange. Wano buli omu alina ebibye. So Ssendi, younger man Ssendi, that's my last warning to you. Ozomanyira Ssendi, bwe nafuna omulimu ku ministry, wavaayo n'ogamba abantu nga bwe sitalina contract. N'oswala. Bwe nafuna ebizibu ne famire yange, n'ogoba oli omuwala lwakumpolereza. N'ensirika. This time round, babadde bagenda kunsiba. Still you came out in arms to criticize me. Neweefula DPP, neweefula OC station, neweefula RPC. Ssendi tokola mu police. A person is innocent until proved guilty. Gemateeka geggwanga. Anybody who alleges in law must prove. Muvano ga Junior ndi mubi. You must prove it. Kati tonfuula mubi. Just because ompalana. Gwe munsi Ssendi omanyi Kasuku na Jenkins. Bote bakola nsobi. Bomanyi. Kwa we musabiriza mwenna. Ngabwe muli awo abasatu kutoka ntoko. Era we musabiriza. Kati ze Ssendi sisubira kunjagala. Kwa sisabiriza naawe. Gwe mugasabiriza omugaga wa code base mwenna. Kati nze sisubira nti mujja kunjagala. Kwanga I have never got an opportunity okusabirizaako nammwe. Musabiriza basatu. Ssendi, Jenkins ne Kasuku. Kati nze kyemumpalanira ndowooza mugamba ono Junior enseka azirya yekka. Nange mungatte mutube bana. After all fena end game yaffe kusabiriza. Looking for rich people to begayire batuyambe. That's all what we do. Era namwe mulya kwogera ku bantu. Tula mujita toka ndi toko. Lwaki temujita money to money. Lwaki mujita toka ntoko. You call it money to money because you also eat on talking about people. Atene mujja femunange abasabirizi abakulu abakuno. Femunange mujita toka ntoko because mulya kukusabiriza na kwogera ku bantu. Mujitume money to money. Nti musomo gwa sente. Kati Simon mwabadde muvuma waki. Simon Kawalata. Mwefudde bukatonda bwa media. Ssendi oyina ekintu kyolowooza mbu social media gwayina otutegeerera. Mwina yo big boys image. Mbu you are the big boys. N'ebibuto byammwe. With your big stomachs. You are the big boys. You are not. To me, you are nothing. You are totally nothing. Mbalabanga mazi. Ngabula ba mazi motoyi we mbalaba mwenna. Like fishes. You open a war on me, we shall fight it. Get a pen and a paper and write this. One day catching. Nze siri bali bantambi be mumanyira. Basayimo be mumanyira. These boys. You open a war on me. Nze ninga Israeli. I can fight on 4 fronts. Ninga Israeli. Nsolo kulwana entalo nnyo mulundi gumu. Ate nenzi wangula. Check my record. Mugende mujimu musaleze embuto. Zeka ze zibaletera okwasimula. Ejo ni yava ku bantu be bandiko. Be bampa kulaka entalo. Bwenjogera. Lwacha yogedde. Teyandi yogedde bwatyo. Be bansigulako entalo. People wage war on me. They don't want me to fight for myself. I will fight for myself. I have the capacity to do that. Nsobola okwerwanako. Nsobola okwerwanako. Ekyo kyote waba kulimba. Not today, not tomorrow. I can defend myself. Mwali muloza mutata wange bwe yafa I'm vulnerable. Nsinga ne muzeyi wange amani. I'm more powerful than my dad right now. Make your research well. Bali baluze bagenda kumanyira. Tata we yafa. Ani anamukuma.
Junior is highly connected than his dad. Gandhi make research. My dad yasindika nganze mu banene to negotiate for him. That's why all big people know me in that government. My dad used to send me. I was his negotiator. I was his image. I was the last to speak. And I got contacts. Junior yali tata we. There is no junior, there is no senior. I'm a senior right now. I'm the junior right now. Goza lwaki bali bamita Tamale Mirundi senior. Nganze junior. Kati nze senior aliwo. I'm the Mirundi around. It's better to accept it right now. I'm the Tamale Mirundi around, the last one. Nze Mirundi aliwo asembayo. Mpaka nganza do mwana. So right now nze aliwo. Oba ndi musiru, oba ndi mugezi, I'm here. I'm God the Father, the Son, and the Holy Spirit. 2 in 1. Nze aliwo. You touch on me, you feel the heat.